Akadde kachali ka waka mukwano gwange ngabuli jo katulumbe mpola mpola okwongera okubanga tukutuusaako ensonga ennene atere nywevu ezo wetaaga okubanga mukwano gwange omanya saako n'okubanga bw'otyo nno ogoberera twolekedde munywanyi tumale okubanga tunuulira embeera nga bwebadde wali mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya South China Sea. Leero n'ebadde y'enguli ya katemba teyibadde byangu mukwano gwange ebaddewo engeri ya katemba side yawo mu South China Sea ng'abasajja bagenda mu maaso n'okubanga beetwala entatinda babadde abasajja b'Amerika n'abasajja b'eggwanga lya China abatonzeewo embeera buli omu okulagako obulazi munne nti wendi nange wendi. Ekitundu eky'e South China Sea kino kyafuuka kya kirwanire Omuchina agamba kyonna kiki Abajapani bagamba kyabwe abasajja we bali banja wa Filipino bagamba kyaffe n'abalala bangi buli omu agamba wafa. Kakati Omumerika ye yagamba tajja kubanga agondera ebyo eby'omusajja Omuchina agezaako bagobaganya mu kitundu ekyo. Amerika egamba yejja sigala nga yeetaayizaawo. Kati ekibaddeyo kifaananyi kitya? Amerika ereese ebyombo n'etandika okwegezesereza mu South China Sea wamu ne banywanyi baayo. China nayo nejja n'etandika okubanga yeegezesereza mu South China Sea mu kiseera kye kimu ddala bali banyugunya ne bano banyugunya kweggamba tubadde mu katemba abadde mu eddalu ezzaale kye kibadde awo. Ate nga nusebo zibadde live fire drills zibaddewo zennyini Omumerika asukuma Omuchina asukuma kankutwaleyo gwe. Naye nga mmaze okubanga nkutegeeza mu butongole bannaffe bamulasa habu center waliye kawempe mbogwe basimbi amakanda ojja kukyamira ku polisi ye kawempe otgende okulirana omuziti gwa mbogo bamulasa webali. Ensonga enkulu ze bakolako zeezo kutereeza kisengeri gwe mukyala nabukalu bakuleetedde ka super lady genda okafune akonagambye sebuka kuweesa ekyapa omusajja akusimba ekyapa nga tagenderedde ng'okoseza ka super lady atete weera bidaggo omusajja akuze myaka nti ebyo bya prostate enlargement yekutawanyiza babikolerako ddala ne waka mu kisenge n'akomawo bulambalamba toddamu kkojobakojoba abasajja baaliise mukwano gwange endoozi kalibobo kati gwali eyo gy'oli omusajja ng'oli waddakiika emu ddakiika bbiri todda na ngulu munnanga amakaago gagenda jangu abasajja abeere nga bakusimba pakeji yaabwe eno bwona ogikozesa mu kaseera mpaweeka agakujja kuba kusiima busiime ate nga mu ngeri yemu bakugamba gwayagala okwongera ku sayizi we dozi weri atemera bila abaina arusa bali ne dagala erikolera ddala mwabata wanyizwa sukali oli kumpiso sukali ngo oli kumpeke abaku wa sabiti biri byonno bero bitadde balinga obula mbudda oku nnomo kale gende waliye kawempe mbogo tugambi delivery bajikola ne wabweru wegwange dagala lino lituuka bafune ku WhatsApp kwayo Airtel number bakubulire bwe tumalugenda mu kitundu kya semazinga wa Asia no yebadde katemba mukwano gwanga atali musasulire gye tulabidde abasajja b'eggwanga erimanyiddwa ng'erya Amerika nga bakola dduliru ez'enjawulo n'abasajja ba China nabo nga bakola dduliru ez'enjawulo buli omu abadde saidi ye n'alaga ku bulazi ku munne nti sebo wendi nange wendi njakuwunja kuba nti nkuwangulamu ebinyo nange ebyo nja biiwa kakati tulaba nga long running strategic rivalry ekyaliwo nnyo wakati wa China n'eggwanga lya Amerika batuusiza n'okubanga batonda u separate military drills mu bitundu bino mukwano gwange ebyafuuka ebyakirwanire ebimanyiddwa nga ebya South China Sea. Kino nno kigoberedde mukwano gwange ennaku zibadde ntono nnyo nga China wamu ne Philippines babadde ne tense standoff olwa katundu akamu akamazi mu bitundu byebimu ebyo nga China emmeri zaayo zigezaako okugobaganya ez'omu Filipino n'abafilipino buli kadde nga bawoowoola bagamba please America we ya yujangola bibi na bachaine batukola kati ensage baddo wakati wa Philippines no musajja manyiddwa nga Omuchina yeviridde ka America nga obamanyi bo bayita bampulidde kamenya obalabye embeera mukwano gwange yampalanirako bangu okubanga basitukiramu ne bajja ogezaako okubanga batondawo embeera njagala nkutegeeze nti China e claiming a sovereignty of almost the entire South China Sea na yengo jja kwesanga nti ekitundu kino abasajja abachina na kibakayaniranga bagamba kyabwe ekitundu kyekimu abafilipino bagamba kyabwe Malaysia egamba kyabwe Vietnam egamba wafe aba Brunei bagamba wafe owa Taiwan agamba faba ino kuba ne kontu mu kitundu ekyo kati ngojja kwesanga lwaki ekitundu ekyo kifuuse kya kirwanire abachina bagamba wafe noli na yagamba wafe na buli omu agezaako kubanga akayanirawo ensonga enkulu gyoyina okutegeera mukwano gwange bagiyita mwami byanfuna
ensonga enkuru bajita mwami byanfuna nti ekitundu kyekyesa of China Sea kijjudde reserves za oil ne gas impitirivu nnyo kati abasajja agenda natunuulira ng'obugagga bw'eggwanga lye buteekeddwa okubanga bwe butyo nno buli awo kati ky'ovola abantu buli omu ajjeyo n'agoma buto. China yatuuka n'okubanga ezimbawo artificial islands wali okiwuliddeko ekyo n'olaba ekizinga naye nga se batonzewo kitonda abagagga babizimba n'azimba ekizinga weerabidde wano nti omusajja gwe bayita Nagaga Sudiru naye yali yazimba kumpi n'ekizinga kirambeera wano ku maziga faga Victoria baamuwa kusiba omugagga n'ayiwa ettaka mu bungi sebo ne basindiikiriza ennyanja bisoboka kati n'omusajja mu China yazimba kye tuyita artificial island bizinga naye nga kugamba nga si bizimba mu butonde nti kuvadde webiri n'abiteekawo mu bufunze ng'agezaako okwagala okubanga atondawo property emanyiddwa nti ya China. Ojjukira bulungi wano mu Uganda ababbi b'ettaka bangi. Kati omuntu olumu atondawo embeera n'agamba ya kataka kange baleka baagala kabba kati kyennina okukola kanzimbezimbe kakayumba okulaga nti akataka kange kange kitegedde kati n'omu China yagamba katuzimbe wano artificial islands okakasa nti wano waffe kati nno twagenze okumaliriza ng'abasajja b'Amerika bayungudde ebikola omusajja omu China olwakirabye naye n'agamba osaga n'okusaaga naye bw'atyo n'ayungula ebikola. China's People's Liberation Army ne bagamba bo eno bali mu routine operations ze batandise okubanga bakola ezirubiriddwamu to resolutely safeguard China's sovereignty, security and maritime rights and interests. Tukuuma bya bugagga byaffe ng'eggwanga era waliwo ka video ke bagezaako okubanga lwakiri balaga nga Chinese military abasajja balaga their military might through live fire drills boole kakibayita waka mukwano gwange muduiro waddala yabadde matwale gano mukwano gwange ageriyanja ndege z'omusajja mu China nga zonna zijja misinde naye sobola okubanga bwesyo ziraga obukolomoni obw'enjawulo ezimu nga ziva ku gameri endala nga zinyugunya mizinga ssaako n'ebikompola era ne zitakoma kwekyo n'esesebbula ekyo kye baaluubiridde okwoleka nti ye mulabe era ne bamusesebbula. Then oluvannyuma Amerika nayo n'eryoka ensonga Amerika bwetyo nga yegatiddwako ebyombo ebimu ebya Philippines nabo ne batandika okubanga sebombo beegezaamu okwegezaamu ko mu Amerika naye ng'agezaako okwoleka ekifaananyi nti byonna China bikole naye naffe weetuli kwegamba nkakasa nti Amerika obadde omugoberera ebbanga ddene Abamerika basoomooza ate bayina ezzalawo bayina akanyoomonyoomo nti omusajja atuuka okwagala okubanga ssebo akakanya musajja munne kaakati nno China yavuddeyo n'ekubiriza bannaffe ab'eggwangira Philippines to make the rational choice over the maritime tensions ne balabula nti enkolagana zinawo ate crossroad ekimuino kukimanya nti fokolagana namu wa Filipino kugenda kubanga kujjamu omukoso ogw'amaanyi okuddako nga muzzeemu okwetegeerera okuddako nga muzzeemu okwetegeerera ne musobola okuba nti oba oliawo mweko atakumbeera yetuukiridde etegenda kubeeramu kutuzoganya n'akamu n'akettondo awonno we tuli basajja kati kubanga buli omu agezaako okulaga munne kye bayita vibe nkweyanza okubanga okyatambule ne Kals TV.